chali ku lifestyle nze wasema ndo mujeba le coach mkwasa ganya omkuru wili mukabya mwamtegeddeko nakule gulo yavuliyo nalaja nangaga matensi bizibuze ono yo muku bantu omutunga wili mukaya wavona complaining that there's no money mutufu byaogera osoko toyiza bitolanga byakusaga lwachi olwensonge mwa babiri kubanga ensi yoneko sedwa COVID-19 muchimanyi the world department etali affected teri yo sinajira bako sokati obatunga wili mukabya wagama nti wali sente mutufu kyogerako abakitegeeza yabadde mulwadde nyonge bera jali musinungi olwo okufuna obuyambi oluvannyuma lw'okufuna publicity yayise through SB4 na amuteekayo munange waisemeka the great iron lady amanyikidwa nga mama fina nga buli jono omutima gwe omuyambi omukyalo oyo bannange simanyi nakumanya naye kyonna kyali omukama amwongere bingi nnyo because really waliwo ebintu atu bakola nokkiriza omukyalo agaba milioni bbiri ngaalinga ku emitwalo esatu n'oganda okitegera ono yasobodde okubanga respondinga eri omulanga gwa Willy Mukabya at first of all people yasoose okuvaayo n'akwata milioni yes namuga asooka ogende we naazeeko enfufu genda we naazeeko enfufu ogende wakunyigenyiga ebiwundu ebyo ekizimba ekikuluma aba kinaana nsi kisooke kiwone tulabe ekiddako Willy Mukabya olwamadde obukadoobiro omusajja ne guwonerawo Ninga mutufu sente no aha sente mgana wange sente jite sente yalaga wala mgana wange wa mafina mutufu ino musayi sente jogaba mutufu simaina cheri mukubanga omwana lwa musimbye sente wile mukabe nakakaliawo naye abugamet kamwe milioni 2 sokezi mnazeke mfufu then yesonga yoku meeting president Museveni alabike ti media jikola ko je mujabuke soge ne mudwaliyo osoko wone olwa mwade milioni 2 nasoka afunya no buddo obulya nafuna naba inorungu ba enaku negendera ya mwami wile mukabi oshitegera so abachala nga bano basinga na bakunga ba government that is the fact kubaka tonani ya respond ze kumulanga kwe hera singa taba kwa mafira so omchalo na asana kusabira sala no kuongera kuwangala bambi abereyo no mkono gogo myabi ane business ongera kwa gazi fra so kwe nali eyo mama fina abaina kujja to basse abaina business yakola muagire aina mama fina government sindoza eri miti yana ni wani na tete muwagire abagalo panya nyamugene muwagire because za maro kufuna ezo areza akwata kuna agaba watch tegera so ate awa mtebira okuli abogere bigamu tetazigabira mu kamera ekikulu azigabye kwata atagabira mu kamera bakagaba mmeka watch tegera so that is the situation ya wade wile mukaya million spiri man nabanga you know tulaze machua we bale nyom chara byokula ne bano bwe mukula nako